Abekitongole ekivunaanyizibwa mu kunoonyereza ku ndwadde ez'enjawulo mu ggwanga ekya Uganda Virus Research Institute Entebbe balaze bwe batuuse okunoonyereza ku bika by'eddagala eby'enjawulo ebisobola okuweweza akawuka akaleeta mukenenya. Okusinziira ku Professor Pontiano Kalebo, bo ng'abanoonyereza ku ndwadde ezireetebwa obuwuka obw'enjawulo obusirikitu, bakola butaweera okulaba ng'obulwadde obwa mukenenya bulinnyibwa ku nfeete nga bayita mu kunoonyereza ku ddagala erikoleddwa. Bagamba nti baakizuula nga waliwo akawuka akatagondera ddagala n'akaligondera. Ayongerako nti ku bantu abalina akawuka ka mukenenya 5/10 basangibwa n'akawuka akatagondera ddagala, ate nga ku bantu 14 abakeberebwa buli lunaku basangibwa akawuka kano ekibaviiriddeko okwongera okutakula emitwe. Era kikyawalirizibwa nga tukolagana wamu ne Ministry ne WHO okukyusa mu ddagala ebikozesebwa nga kaakati akawuka akamu kaakyuka, era kino kikyagenda maaso okukozesa eddagala epya eriyitibwa dolutegravir. Obwongo bakifunza nga DTG. Eddagala lino okusinziira ku bakugu si lya buseere era nga mu kiseera kino litundibwa mu nsi yonna. Kaakati litandise okukozesebwa. Eddagala lino tumanyi ensi nyingi zitandika okukozesa zikozesa likola bulungi ate lya bbeeyi ntonoko, wewaawo watandise okubaawo eŋŋambo nti abantu abamu telibayisa bulungi. Kyokka kigambibwa nti abamu ku bantu eddagala lino libayisa bubi wabula nga minisitule y'ebyobulamu evuba okulaba ng'abayisibwa bubi babayiiza ekyokukola. Agamba nti bakyusizzaamu akakerenda kamu kokka era nga bano abalimira bava ku mitendera nga singa basanga ng'akawuka tekagondera ddagala bakola okunoonyereza akawuka kano okumanya eddagala likagondera era olwo limanya nga baliwo abasawo. Kati kikyuseemu kyeŋŋambyeko okukyusa akakerenda kali akamu favorance ne basambula eddagala epya eriyitibwa dolutegravir. Ayongerako nti bamaze ebbanga nga bakola okunoonyereza ku ddagala eriyinza okugema akawuka akaleeta mukenenya okufaananako n'endwadde endala omuli measles, akafuba n'ebirala, era nga nabo baagala okukola ku ddagala eriyinza okukozesebwa okugema abantu nga batuuse ku mutendera ogw'okubiri kiyite phase 2B era nga baakutandika okugeesa eddagala lino mu bitundu by'e Masaka. Vaccine yo gye twagala okufuna eweebwa omuntu nga tannakwatibwa bulwadde buno nga tannabufuna, ate ekyo kyawufu ne ARVs amalagala agaweebwa oli alina obulwadde buno. Vaccine eyo wetutuuse kanyongera okukiggumiza nti tugenda maaso mu kunoonyereza era tunaatera okugezesa vaccine tulabe oba eziyiza omuntu okufuna obulwadde buno. Stage eyo gye tuyita phase 2B gye tugenda okutandika emasaka. Ayongerako nti era bali mu kunoonyereza ne ku ddagala epya erimanyiddwa nga taafu nga lino limiribwa abantu abagenda ku ngendo empanvu naddala nga singa banenyigira mbikola ebyokwegatta. Oli alimira bw'anaaba agenda mu mbeera eyoyinza omukusa akawuka naye atandika ku miri yaosigamba nti omiri yasaawe naye kyandibadde kirungi otandika okumirako ennaku ezisooka. Asabye abantu abali ku ddagala okujjumbira ennyo abasawo okubakebera kubanga eddagala lino oluusi linaafuya saako okwonoona ebitundu by'omubiri omuli ekibumba, ensigo n'ebirala. Ebyo bibaawo era ky'ova olaba oba omira eddagala kirungi n'ogenda ew'omusawo n'akukebera n'agamba okyali bulungi wano okyali bulungi, bw'aba nga alaba waliwo ekyeraliikiza n'akyusa eddagala. Wabula agumizza abali ku ddagala nti bo ng'abanoonyereza bafuba nnyo okukola eddagala eritakosa abantu naddala nga lireetebwa buleetebwa katale. Buli malagala agajja agakolebwa bagezaako okulaba nti tegaleeta nnyo kukosebwa mubiri. Bino ebijjidde ng'ebula olunaku lumu lwokka Uganda okwegatta ku nsi yonna ku lunaku olw'essande okujjukira akawuka akaleeta mukenenya. Peace Navuga yakusakidde eggulo lino ku Lwabukedde TV.